Eno ye programu lile dobozi ekulia wa omoyo. Okusaba na okwebaza na okusinza byonna mu bujjuvu mu ssinzizo lyo. Kede TV ne programu lile dobozi tutandurude kubigere ne tujjako eno mu district ye Mayuge ku kyalo kyando ewasangibwa ekijjukizo ekyomujulizi eyasookera ddala Bishop Hannington James eyattibwanga ennaku z'omwezi 29 omwezi ogw'ekkumi 1885. Abalamazi bangi okuva mu bitundu bya Uganda ebyenjawulo bakuŋŋaanira mu kifo kino okujja okumujjukira n'okumusabira n'okwetwalira ku byewuunyo by'abakolera oli mu programu lye dobozi. Ndi Namwaga Margaret ekikwanjulira tulokalire buli kimu kikutuuseko mu bujjuvu. Kino kye ndiikoba kyayiga okuyigirizo
nga bishop hali mtoni weyabani ati uyesu uyesu ebidi byo na byo na bisoni okama yebazi chongeje nga neji kuri mwoyo mengi yesu mwene ya ya ukwala mu mwoyo mulungi ya kufura omuntu omulungi ya ida afa no ojoli kufuirira tipu ya kufuna goldi wano aya okufuirira nti ona iyo yo yo yen awulira amawulire gani nga katonda akujusi tipu kulalusa aya okufura muntu mulungi omuntu ayenda katonda bana ngikoje tikobye njambi ta mbya mangu bana tatibi ta mbya mako Then we don't be a man. When I wave at a breather, God, and I know where you are. But you want to be a couple of people, and what have you said? If you have been good, yes, you have been married. Who come here, but you will not control that. Marukia Isanga, Minister of Gender, Culture, and Social Development. Atenga nzebe ba Parliament, omukyalo we Mayuge District. Olunaku olwaleero tulwenyumiriza olw'ensonga nti omulabirizi waffe, Livingstone Hannington, we yafiira. Nga tebategedde lwaki bamutta omuntu eyali aleese muno okubeera nti aze kulwanirira ddiini eddiini yaffe eno ey'ekikristaayo so abantu bonna mbakubiriza bwe luli nti tuli mu kulamaga okulamaga okulaba nti tujjukira ebyafaayo mu Hannington nsaba abantu bonna babeerenga bafaayo especially our churches n'abaana bennyini abasomi babeerenga nga babaleeta okulaba nga bajja okulaba nti olunaku luno balutegeera kubanga omuntu ono y'omu ku bintu ebyafaayo ekifo kino tukifudde ekifo eky'obulambuzi olw'ensonga nti ebimu ku bintu byetwagala okujjukira mu nsi yaffe Uganda kati nga tulina ne Tourism Expo wano mu Busoga kino kyekifo ekimu ku ebyo twenyumirizaamu nti birimu ebyobulambuzi ati betaana okulaba abantu bagende namugongo olwaleero abantu bajja kyalo wano mu Mayuge District nga ono y'omu ffiriini yaabwe
So njagala kugamba abantu bonna ntwongere okubeera nga tukisaamu amaanyi especially from the churches tubeere nga abaana batukitegeera. Agenda maso ne program ya feulide dogozi mwabulanga tukenda kuba tumulamu katono nyo chenku gamba nti buli lwo tandula kubigereno jako mbifonga bino ebirimu okujukira imeyo jabagenzi wabeerawo ebijukizo bye bagenda balekawo kati nga Bishop ono yalina oluziko yakimanga amazzi osobola okusenako ku mazzi n'otwala amazzi ago n'osaba ng'oyita mu linnya lye tomanya mukama ayinza okukolera ekyewuunyo nga bw'ateerabira bantu baba bamukolera ebirungi katumulamu katono tovaawo tukomawo.